Thank you so much for watching Babi Television Uganda. Mu video eno ogenda kuba olaba ekibaddewo nga President Robert Kyagulanyi Ssentamu atuuka mu ggwanga lya South Africa gy'agenze okusisinkana bannayuganda ab'enkyukakyuka. Nga wabalaba embeera ebadde ya ssanyu era watali kutaataganyizibwa poliisi ye South Africa wabula His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu alina obubaka bw'ategeezezza bannayuganda bano baasanze South Africa nti poliisi y'eggwanga lya South Africa yafunye simu okuva eri President Museveni nga baagala bagezeeko okubanga bakomya obanga tebakkiriza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okubanga alandinga ku kitebe oba mu ggwanga lya South Africa okubanga asisinkana bannayuganda nga kussa n'abakulembeze b'opposition okuva mu mawanga ag'enjawulo wano ku Ssemazinga Africa. Wabula His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agasseeko nti poliisi yategeezeddwako nti bano abantu abamukuumye oba bagenda mu receiving ku airport nti era bazzi ba misango bali violent bagala kwekalakaasa wabula ne bakuuma emirembe era okukakana nga poliisi ya South Africa ebakuumye ne bawa security ey'omuggundu okutuuka awo eba receiving His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tugenda kuba tufuna obubaka buno n'oluvannyuma tweyongereyo. The people's president. Banange tukakane. Mwebale nnyo mwebalira kunyaniriza bwe muti balengedde wali naye abasirikale banoonye ku nnyonyi kwennyini bakulu eyo ne bategeeza nti gavumenti ewaffe yakubye essimu negamba nti muli wano munize muli violent n'ebirala kimanyi nti balimba. Mwebale nnyo kukuuma mirembe naye ate mwebale kuyimirira singa tubadde Uganda watugamba twebereremu ate ne wano bagezezaako okuleetayo dictatorship naye tubalemesezza nnyo mwebali dda ndi musanyufu bannange ffe tusinga nga tusinkanye Wendi tata mukulu kamya wendi ekimanyi nawe President atuse President atuse
abasirikale banonye ku nnyonyi kwennyini abakulu eyo ne bategeeza nti gavumenti ewaffe yakubye essimu negamba nti muli wano munize muli violent n'ebirala nawe kimanyi ekyo kimanyi nti balimba mwebale nnyo okukuuma mirembe naye ate mwebale kuyimirira ku right singa tubadde Uganda temwandisobodde